Kupanura gadeni echiboga mwe bale kujja mwe bale kukera mwe bale kunjagala amina mwe bale kumira mbera ya msana bade mazepanga china sijeno ebidi kasta katenzi ze Only who started the program called Tiamaka, Mulongo Babi de Sara, the Manya Gange, Sassi Benio, Mukwano Gangena, I always vote Tevereka, Omuade, Sava Allah Sose, Omugongo Gongo, Sava Katonda, Atuale Vienna, Sava Nimbera Gutubunya, Mugelia Mobe, and Alam, Sava Katonda, as Aking Vilise. Ava Filipua, Chitalonio, Chitalo Dala. Tuli chiboga baitawo kupanura gadeni chiboga olwaleero era bwe tugenda okubeera njagala okubaza mukwano gyange aba Ayura Petroleum Jerry bwe batuusa ku programu yaffe eno ey'ekkooti y'amaka twebaza Shanita Beauty World wakaliga katale ka veterani ebizigo skini empiri enjala byonna ne twebaza ne mikwano gyaffe aba Mulongo gavumenti Kuchari chiboga programu eno era ni wabuli wakutano kustati vikoka kusawanya na chitundu ne diwamu mbuli wa sande kusawa mkagezo mtuntu paka sawa msango Biji vyo gendo kulaba halimu dirulio, halimu hotel, halimu bugeni, halimu okolera Kuna wasinzi dokulaba programu eno sakuna mwabala vila ku YouTube Tulaga na nya katumalo kumula mkatono mkomewo ochari kustati vikoka Kusta TV program called Tiamaka, Omulongo Babi de Sara, Gemanya Gange, Nyongero Kubuza Kumkwano Gwange, Nyongero Kwebaza Emirimo, Jona Joko Zeko, Sabo Kwebaza, Kumkwano Jange Mwena, Avatari mu Uganda, Avalaba program Mwena Yoko Tiamaka, Jagalo Kwebaza Ku Mbabu Jones, Wona Woli Mwebale Kulaba, Eva Navirie, Mwebale Kulaba, Anderson N, Mwebale, Timu Dubai, mwebale kulaba koti ya maka. Timu Oman, mwebale kulaba koti ya maka. Jena Umani wana woli. Nachimera Juanita Chirabo. Shakila Muda, mwebale kulaba koti ya maka. Sylvia N, mwebale kulaba. Adroni Chitio, wana woli. Jamila Muanguzi, wana woli. Onari Londoni, tubamuita Kisache, mwebale kulaba koti ya maka. Namusoke Edrin wana woli, Namutebi Esther wana woli, Zawu Zahara mwebale kulaba, Patia Praises mwebale kulaba, Zaituni Nakazibwe, Harriet Nagadia, Nul Oganda, Jamira Muanguzi, Pretty Ali wana woli, Samali Kezi wana woli, Judith Nanyonzi wana woli, Zakia WW nesembyayo Sara Gifti mwebale kulaba koti ya maka mama manya kokwani naka koza safi na nyo ndeja misine karo jena sina bajitegera bulungi damoyo gere tulile naka koza safi naba koza safi no vili derudawa nagalama mukono district ovude nagalama mukono no je chiboga Mwacho za chiboga, bulijua mwachito jami somee mila lejitali jene wali. Mwade sinafu na senti. Mwaito nafu na senti, baku zara wa? Nakuli la nagarama na inga, bazara na musera. Na musera? Na inga nakuli la nagarama ine mami wangi. Ewa jaja wanga azara mami wangi. Wakuli la bukoja. Biata andika vitevi kulesa wanuru alero. Natuka nefuna omusajja ba wangi netuzala abana babiri mu 2015 omwami wange nyongereza ku musindalo gwa guest mu 2015 omwami wange nafa
Mwami wo yalwala atya. Yalwala. Just oba eberanga accident. Uwa masanyalaze. Nega mpireyo ekoboko na. Nga bagenze kola. Bayafa zali nga 14. Yali mande. Namukwiresimo ku mashayiranga ibulijo. Inabuza badotazibe. Ineboogera. Nangamba leka malisa okukola ngenda ekkosi ne kilomita 25. Kubanga dota waffe omukulu yali asoma middle class. Nangamba ekusomero njira mpayo 15 bakasagaza 10. Ajja kudda next week kubanga next week yaliidi. Nangamba ajja kudda next week because it's okay. Nebotadda naseka. Ziba ziwera saa 11 ne bankubira essimu. Nangamba nti musaafudde. Sakikkiriza nange. Of course tosobola kikkiriza. Ne bangamba nti musaafudde. Nekola byonna ebineranga omukazi bya. Ngava fiba babu. Mpaka ancha. Umusindalo kukwata. Mpaka ancha. Nga baleta maiti. Sawa nga mukaga. Wakati imu kukaga. Watu wanabonanga baka banga. Besa nasabaga. Kwanga yali muto miaka abiri musanga. Yakatandika okola musajja watu na afa na vambla mbwense. Nga bamu. Tumuzika. Kati after that, aba masanyalaze ne batu wa sembe. Azigenda labirira bana. Batu obukadde ana mbutano. Mavugo labirira bana. Kati bosi uwabba wange amita mutaidani. Tugulao joint account nza ne sazala wange. Batu obukadde ana mbutano. Watu wakadabu anambutano musetina lebanga kati bate mpili kumina muka kwanga omami ya kando za ngalipto ngalina nga mwezi nga gumu olu kusatu mpili kumina muka gamba itugena imulu nda karubu wawo tugena mbanga wakujia yosendi tinze nalini na meeting ije nalini ngeenda kati nga tugenda mu bank nsayininga sede ba kajayo kolobuka dasatu munana bavu kwasanze mbuteka imubaga yangi kati netujja nali nebasazala bange babiri tujja mu taxi then tutuka enagalama kati nze meeting nali ngenda na chifuma. Kati nengamba sigenda lagachi mpisa andi. Nekwata baga ya sendi. Nenju kwasa basiza la bangi. Kwanga nange nalisaga la sendi. Nali njaga lachi. Nali njaga la mungu. Na mungu yaka ati siza la bangi. Yali nga taina vana. Nga inaba wange. Na vana valibada. Mkwe ba wange. Valibana batelanga. Benka nanga inaba na bangi. Kwanze nalima yi. Kwanga tuwagenda finanga. Bampita mukadde, bampita mama, ba kale langa. Mama kula ganti bakwagala. Banjagala bulungi. Kati nengamba kati basazala bange, tebagenda kwata imusawo yange. Bagenda linda nkoleshi. Inkomewo. Twali tumaze okuba bajeti ya sente ezo nga tugenda kugula akafu. Kali ikabukadde 12. Sazala atwaleko bukadde butano nga ye taata. Nange bampa bukadde butano ntandika okukola. Kubanga bba wange agenda kufa nali sikola nga ndi waka. Ndala baana ba musajja. Kati netuge. Ensawo wetuli. Netukuba. Tumaze okuba bajeti ya sente awo. Timbakwasa baga. Ngenda ena chifuma. Mkama au sawa nga kumine mchitunga wazitigina msafu mnebi. Nduga waka. Mbuza mama.
mama oyo yali nga si ye mama wa bba wange nazaala wange samusanga wanasanga yafa mubuuza muzeeyi aluhangamba simanyi nkuba kusimangamba essimu yagirese wano baka awo sategera oba baali bagenze wanange samanya mbeera awo obudde buzibazi bazituka awo saawa nga bbiri sazaala ajja bwajja malaya tikoze wanji muzeeyi soko ki nga ngamba nze awo sigenda gulawo konze ate lwaki muzeeyi weefudde nga ngamba simanyi mbu ye bamufunidde bife bisatu awo munagirama mu tawuni ne mugamba muzeeyi nze saagala imunagirama mu tawuni nze njagala imugwendidde nangamba ye tagenda gulwombo era ye talina budde bugenda sasula sente mu kiro kineeno ko musajja ti muzeeyi banange nze nvudde wala nvudde wa iluweero eko sezaala nti dda ojja kukomawo eddi enkya ko musajja banange nze navudde wala navudde wa iluweero mwakubidde essimu nenkolaki ne nzijja okyali ku Star TV program kooti y'amaka omulongo babiri Sara gemanya gange nyongera okubeebaza mwenna abali wano kibi eky'omusana naye tuba n'omusana netutabeera naki nankuba musana tiwali kye kutugaana kwogera maama nsaba kifunzeemu kaakati kwolwo lwennyini nnyini ne bakuddiza ssente ne mugula oba kati awo sazala nagamba olwo omusajja nti sulana yoyo talina ki talina musajja ngani agamba sazala agamba omusajja yali agenda obbaguza ettaka asule naani nange mbuze sina musajja iko omusajja nti muzeeyi bamu kuki ku magezi kati awo omusajja kati awo sezaala nga amaze otwala ssente n'alya ssente sezaala yantita kale twatwera onakulala meetingi noyo ne mukulu Dani mutayi naye najja eyali bosi wa bba wange netula sezaala yambuuza obulamu ne ssente osinga yagala ki ngali ne bannyina basatu kati iko bannyina nyabo oli yagala isibisa umwannyina ffe naye ogenda ikukirala ne bagamba nzeyo tebindya njagala ssente iz'abaana bange kati awo jukira nali ndi lubuto nga luyimezi nga musanvu obulwadde nga bujja bwajjanga mutwe negunnuma ng'obulwadde tebunajja mwamalirizaawo ngaera ssente tebannaba kuzikuwa bwajjanga mutwe negunnuma serious headache awo kubanga nakalooza namala emyezi ng'ebiri nga nebigenda ne ku nsi nga sibimanyi kubanga banyumiza ibunyumiza kubanga mbu banzinja busabe ne batwalayo mbasawo bapasita kubanga bangamba mbuno mbu bakubirako ne ku ssimu bwe twabijjukira byonna kati awo ne mbeerawo jjukira nali indirubuto olukulu luli myezi gya kuzaala lutuusaawo myezi mwenda luzaala mulongo nze nazaala omwana nga ndi mu kkoma nazaala omwana nga lumu meeyi nenzira engulu nga 23 meeyi soogera siriya sikola ki mulago nenzaala omwana ate nga tebansala busazi naye nga n'abantu bonna beewuunya kubanga nze abantu bakukyalo kyaffe bonna baali bamanyi nti nno ngenda kufayo era bonna nga bampaddeyo era nga bamanyi nti nfudde ngenze onoweza abaana b'omusajja bameka basatu bonna bawala bawala be baana basatu obubennina kati awo jukira netuva ne muddwayo jukira muddwaliro batusiibula nga n'okuyimirira sisobola awonawona ku lubuto era basazaalabo tebaagala kumunya okunyama mpozi maama yangamba mbuno nti bajja nga
indi muyi nga babali ikucha tasura won takesa ne bajja nga mugambuno tibage akwati mu banka wali wasigala yomukadde munana ne bamugamba tino baleete ki emmotoka bamutwalo saini bateka mu iba bantwale nteka kwa ki omukono ekinku mama nabagamba nga bagamba sa bagendamu wako mbu emitwalo ataano iba zijanjaba ko mama ati nze saagala oba afa akole ki afe kati nabeera awo atabo nga bagamba mbu maama mbu avagana mbu nze eŋŋende bajjayo ssente kati mukati nze ŋŋenda kufa mbu ssente zife nazo iko mama wange mbi tayagala kumanya oba nfa nkole ki nfe ssente abaana bali zisanga nga bakuze kati awo tuvudde mu ddwaliro tukomyewo ewaka mbaddewo kati awo ntandise osimbula mukoleke nga bebi kati nga bwendi kati ekisinawo kina kati myaka ebiri amagulu gaafa gaagana otera oba batekako ki awo nange mulongo awo nange simanyi ntambudde mba pasita lumu nagenda ewa pasita weyogera mannya gaba pastas nabantuoyogera mannya kati oli pasita bannange ye bwogendayo babeeragenda ekusabira abantu babeera bafaanagana kati ayinza okubuuza omuntu afaananga'oli omumanyi era bayimusa omukyala nga mwanyina wasazaala wange yennyini era gwe yayimusa afaanagana oyo afaana mwanyina wasazaala wange naye kati awo nga sinaba lwala bwenti sazaala wange nga buli kimu bibiri muze ŋŋenda ekufumbirwa enkya ndeke ki abaana emusulire ki abaana nemugamba kati taata kati nze ibwe nfumbirwa ekirimu sitaani bakiteeka muntu omuntu kasa afiirwa bbaawe talina kuddamu fumbirwa musajja mwala bakiteekawa nayimba kati mu banka eyo wali wasigala ebikadde munaana last year in October nga 12 tugenda mu banka mu centenary bank sente ezasooka bakuwaako sente mmeka yampaka obukadde buna naŋŋamba gwamanyi neki inaabaana bo kati ensonga zange jukirawo neŋenda ku polisi ebya polisi nga bambuzabuza bakale nga babateekamu sente abapolisi ne bambuzaabuza neŋŋenda mbaijemu entinda kyaika ndowooza mbaijemu ndowooza nali nakagendayo layike nga nakusatu kubanga era nagenda mpulira headake strong headake inendwala awo jjuka kati ogulawo fafairo yo nosaako nessimu yo inegyovudde kati kubanga ye mama yagamba mbu bakubanga essimu mama nga bagamba ono mulwadde tayogera nayina nakyamanyi biri na ku nsi kati awo tuva mu ddwali emulago wayitawo nga naku satu abajjemu ine bajja abajjemu abo bajja ibwe bajja ewaka ne bambuuza ne baŋŋamba kati omusajja eyedde bamuyita oto nagamba atya naŋŋamba Saafiira mu kusooka wajja nga oli kirya oliyogera bulungi ate kati sibitegeera nemugamba nti mbadde muki mulwadde katonda mulungi nti okyasobola okutegeera noyogera by'osobodde okwogera wadde nga si bwoli okoze eki bagambe yali afudde bwakola ki aye mukama katonda lona bijja kuddayo munno mu mpolampola kati awo
oyo Cesar ati awunga yewera ngagema mbuno mbye tagenda sasema sente ezo gwoina kufa wakiri nze wakiri nfe kati twagenda im October nga 12 owa last year wali wasigala evukadde munaana nesayininga bwesayininga kwabo enabaijje bali baŋŋanye n'okugenda nga bagambaebuuzaawo gwe wali ono naye okyata omulundi omulala anti kanti jjukira abaijje bali bagamba nti bagenda mala sooka mukwata bamuteeka muki emukomera anti amala okuleeta ssente enkadde kati awo ate gwe kyekyakutwala naye ate okusayininga endala anti nazifuna era nazifuna teyazitwala kati awo nensayininga bwe nasayininga nakwata lisiiti nasimba layininga aliyagala ne zino ssente bazikwase ye bannange awo nempulira ddala nga nkoze jjukira enaba ijjemukiki olulala lwomanyi olutali luganda english ate olulala tewali jjukira kati enaba ijjemu nabo bali baŋŋanye okugenda ne sazaala wange bannange nga nfudde ngenda kukola batya nengenda neŋŋamba bamaneja bambi bamaneja bali bakisakunajjukira lyeri bandaba ikwali lutu nga tuzze okusayininga sente nga ndi mukazi ategeera eyekulira buli kimu nimagamba tino nti ziri sente saafunamu nafunamu bbeera bwenti omusajja oyo yakolaki yazitwala kati nezinera aliyagala zitwala nebasiba sente ndaba omwana oyo atudde mu katebe omu nebasiba sente nabeera nga itasobola zifuna zijja zimuwa okyali ku Star TV program koyita wano maaso kooti yamaka omulongo babiri esaalo gemanyaga nga ayina emyaka